Tetwagala ntalo mu ghetto, oshegera. Pallaso golaba neighbor wange awo kumpi, naye lwe baba bagenda mu ntalo ze, abange bamwegattako ne bakola ki ekitali kirungi, ate nga tuli family, tebasobola kugaana. So nandyagadde tukole music, tuve mu kuguluba, oba okitegeera? Eh, ekyokulumba oli tekyandibadde awo, naye ate kati ekyokufuula ekyokifuula akaze, okitegeera? Eh, tokifuula kaze, oli muyimbi munene. Ebyo bifo abandi bibadde babikola nga buli ssaawa, emyaka gye giri awo, buli ssaawa twagala kwambuka, twekasukira amayinja. Nedda, okitegeera? Kati tudde mu music wano, tukole ennyimba, kuba abaana bange bazze wano nga babakubye amayinja, ate nga luli twali ne ba Alien eri, ekitali kirungi. Bw'obadde oyogera, ogambye ebyokulumba. Pallaso yalumbye Alien Skin. Byabadde awo biwanvu, oba okitegeera? Byabadde awo biwanvu, naye nga kyembadde ŋŋamba just ti abantu tukule, message ejja mutuukako. Abantu tukule, ebyo ebyokulwana, omuntu aba akwesonyiwe, muleke. Omuntu bw'akuwulira ng'oyogera ebintu ebyo, actually abantu abamu babadde bamanyi gwe ne Bamayanja Brothers muli bwe muti. Nze saavumye Bamayanja Brothers bonna. Nagambye Pallaso okisusizza. Omuntu yenna omukulu asobya, era bw'asobya aba mubugamba. Naye mubuulire kikyasussizza. Mugambye ku ssimu nti tebagenda tulwanyisa ntalo. Shekera nakimugambye, tebagenda tulwanyisa ki ntalo zaabwe, mpozi betugenda okwefuulira ate tukube bo. Baani bemugenda okuba? Pallaso na Bennyini betugenda okwefuulira banaaba bakisusizza, oba okitegeera? Eh, betugenda okwefuulira ate tukube bo, kubanga entalo tulwaze tuzigyewo, oba okitegeera? Era ozzeemu oyagala kwambuka omusajja, era mukuba amayinja, oba okitegeera? Ekitali kirungi. Eh? At least tudde mu music, mwekube music, naate okuddira abantu bange eno ng'ate bwotwaleeyo waggulu mbu balwane, ate enkya nembeera n'omusajja ate n'abalaba balowooza oba tulimu bambega, okitegeera? Eh. Obyogera because waddawo ne Alien Skin, oba ddala olaba bwe kisaana? Sibyogera mbu okuba naddawo ne Alien Skin, ndaba nga bwekisaana, kubanga era newe twaddawo teri yatugamba muddewo. Eh, twalaba nga bwekisaana. Wabadde tosobola mutuuza oba mugamba mu mirembe than omugamba tujja kukuba ebibalabe biki, ebyo byonna n'obyogera? Naye yeetuuze. Uncle nno wakiwago munnange. Kati waba wakiwago kitegeeza ki? Eh? Beeramu nawe, omuntu omukulu ena omugamba nti okoze ensobi, so nti olwokuba mbu wakiwago mbu tagenda kubuulirirwa. Tulina omugamba nti okoze ki? Eh, kuba naye muntu, kyemanyi alina gwe era gwe yali abuuliriddeko era naye nga muto.